nazo maraba mina makapa ni sawa video ni sekamata bien hafa ke di mapema ehe jo vule ya ora Niko. Mkwaniriza na tegwe mkwano ngwafe atugobera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwangiria Democratic Republic of Congo amawire agava mu DRC chigambi wanti omujaso omulala owa SADC nate atidwa mukulwanagana okwabaddewo wakati wa M23 mu kibuga ekya Sake abajasi aba South Africa abali mu Democratic Republic of Congo banga bano bali mu binja echa Sami DRC abavudeyo ne bagamba anti omu ku bajasi baabwe ye afudde oluvanyuma lw'okulwanagana kw'amaanyi okwabadde wakati wa M23 nga M23 no erwanyisa government ya Congo abajasi aba South Africa aba SANDF kigambibwa nti bano bavuddeyo ne barangirira ne bagamba nti mukulwanagana kwabadde wakati wa M23 kumpi n'ekibuga ekya Goma nga wano wabaddewo 25 kilometers okutuuka mu kibuga Goma ng'ekibuga kino kye kibuga ekikulu ekya North Kivu Province mu nsozi kigambibwa nti mu nsozi za Sake muno mulimu bases z'abayeekera ba M23 ate okuva mu center ya Sake ng'oyingira ekibuga Goma ate wano waliwo bases z'amagye aga FADC awamu ne SADC nga bano bwe bamanyiddwa nga wazalendo mu kiwandiiko ekyafulumiziddwa SANDF egamba nti abajasi abasoba mu 13 be bafunye ebisago mu kulwanagana kuno okwabaluseewo wakati wa M23 n'amagye gano wabula kigambibwa nti omujaasi omu ye yakafiiriddemu ye teyasobodde kusimatuka wabula abajasi abalala bo batwaliddwa mu ddwaliro mu kibuga Goma okulaba nti bafuna obujjanjabi bo abayeekera ba M23 nate bafulumiza ekiwandiiko nga bano bakakasa ne bagamba nti wabaddewo okulwanagana wakati w'abayeekera bana ba M23 n'amagye aga FADC era nga wamu n'amagye aga Sami DRC awamu n'abajasi aba Burundi era nga bano bafudde ne bakakasa ne bagamba nti bagenze maso n'okubanga balwanagana wabula basobodde okubanga baba jako emotoka awamu ne mundu n'ebyokulwanyisa ebirala ebyenjawulo M23 yagambye nti tebakakasa abantu abakafiiriddemu wabula bagamba nti abantu aba bulijjo 10 bo bakafiiriddemu wabula bafiiridde ku ludda olw'abajasi aba FADC era nga abakulu bano aba M23 bagambye nti bawambye emmotoka 2 ez'abajasi aba SANDF era nga bano bavuddeyo nate ne bongerako ne bagamba nti emmotoka ezo 2 ze zibadde zikozesebwa okubanga zitambuza abajasi aba SANDF nga zibatwala mu ddwaniro wabula SANDF yavuddeyo nate n'ebyegaana negamba nti yo emmotoka zaabwe tezinaba kubanga ziwambibwa wabula SANDF yagambye nti emmotoka zaabwe 2 ezibadde zikozesebwa okusomba abajasi zo zaafunye obuzibu era nga zo zijja kubanga zikola wabula M23 bongeddeko nate ne bagamba nti bavumirira ekikolebwa abajasi aba FADC okubanga ate benyigira mu kutta abantu mu Eastern Democratic Republic of Congo. Stay tuned.